Takala kuwa tuzifuna tuke baby yoyo. Tuzilia vuli stegera yo na musoke stole kimwana. Gwe. Totandika kumbogolera kumpisa mu maso nze ndi muntu mukulu igo kumpa ku kitiibwa. Nze siri mwana muto. Okiwulira? Toddamu kumpisa mu mato wosongo mpita namusoke ndi kati akagalo olujje wamma. Tomanyira tonsenyukirako nviiri. Kale go buviri bwasenyuka. Wamma kale. Nze tondabanga konga nywe enjaga. Okay. Amazima matupu galinte. Era nabanywe enjaga mwana baba bantu stegera tebagikolera mwana. Ya baba bantu stegera. Tompoganira. Nze sagala kutandika kunjasamira bintu bya kisiru. Bwoba oyagala kwogera nange mbuuza bubuuza nti namusoke nkuyambe ki. Kale namusoke nkuyambe ki. Kyekyo. Ya. Bwoto bwe wanditandise. Ala kale. Noonya Robert. Mutabani wange Robert omumanyi. Ya mumanyi oyo kido wange. Ya gwe noonya. Oyo Baby, sikugambye kutikka mannyo. Omanyi kyaliko oli Peppa Daddy. Ya agalina amajjago nageetagisa. Gwe toyogera nange gagambugo. Yogera bulungi nange. Tolina munyu wanjaga. Kale ize. Kyagezako okunyonyola. Robert yasibye faamu ali mu faamu. Robert sente zange yazikoze mu faamu. Awo naategeera. Yante ya mbuzi ya ndiga. Eyo yomba gitwala kuba sente zange. Aba mugezi. Kogede kitufu. Robert mwana ali mu nteze tegeera. Awo mutufu nnyo. Oli omuniga alina abapikini mamademu. Biseksewa nakugambiddewo nekugamba bwoba oyogera nange yogera byentegeera. Sanso balaba. Mufukamye mbuze ku mama. Sibeta mama. Nekati ababiri bo basigaddeyo. Kubide ku babama baabwe simu tebazikwata. Nenga nabo bajja. Kati lwaki abaana tobeesonyiwa n'obavaako? Prosi nagambe ekintu kimu. Tuli mu kukendeeza ssente zibaye zigenda. Abaana bajje babeere wano wamu gwe mama wabo bakuume. Sente nyingi bikingo olwedde okubira bamama baabwe baganya okukwata essimu. Beesonyiwe baagala abaana baabwe lwaki obeesibako? Kati era ssente zigenda kuba zeeyongera okugenda ennyingi. Ate kyegezaako okutaasa. Luli zibadde tezigenda. Banagamba ebintu byonoona ssente. Mama wo nakubira weereza omwana ssente. N'akulimba mulwadde ng'ate si mulwadde. Baamugobye okusonga ate baamugobye. Bayo bitwala ssente nnyingi. Kanyavuye nga ssente zaffe tuzikuumira wano ewaka. Gwe mama wabwe kati. Kugambye abaana baveeko mama wabwe baba baganya okukwata essimu. Ate kati olaba mama abaana bino gwogenda obbiddamu. Ssente zonna ez'abaana gwogenda okubeera nazo. Gwobategeerera. Bali bakyantegeerera. Nga n'omusaala kw'ogutadde. Ate omusaala gwaki? Bano abaana baba bange nawe babo. Ogwo balabirira gwe njagala. Nja tukendeeze ku nfulumya tusobole okukolera edduuka. Duuka biki okuva najja wano kubanga sinnajja nkyali wa sister wange ongamba kunkolera dduuka na guno gwako kaaba dduuka amagezi gali gakundeeta wano nze nzije njola abaana bo kaseera noyogera baana mbuzaabuza buli kaseera siyina kantu kati essaawa sikyalina na mugaso mu nnyumba muno kuba kati otandise kundeetera nzaalo zo ntandiko zoola. Wamma kati gwe nnyonnyola kuba gw'obuulidde ebyamagezi. Kyenkunyonnyola kye kino Robert yakoze faamu y'abakazi. Ali mu bakazi 6 abakabina ab'amabeere aba ebitalina ebirina figa ebiriko bisere queen. Ali kyekola mufudde. Ono kutiri. Robert sente zange azikwanyemu abakazi. Gwe oli omwana wa tabu. Robert sente zange azikwanyemu abakazi. Nebino byalabye tukutte manyige osegera atuyemu tugamba jajja faka tukuleke matudeyo wakati. Robert sente ze namwade ali mukuzono na bwono nyinga ali enkoko n'abakazi byonna. Oli mutabani wo ayina ensulo y'abamami era bw'oba oyagala abakyala ogenda kuye n'osenako stege. Robert kichanjagaza. Robert kichanjagaza sente yandeeze wano ne muwa obukadde 5. Laba byali mukola mbu sente zange aziryamu enkoko. Ayina omukisa. Taina gwagambako n'agaana. Soko mbuulire. Mugambye ali ku KIRIBEDDA. Ali ku KIRIBEDDA. Yes, ku KIRIBEDDA eri pub mwana ali wali swimming costume bibaby mama tikidem mwe biveera. Nze bye bifa ebipya ebyo biswinging cool ebyo bye bigenda okubye bazimba ku kitundu bye bireese okwonoonera sente zange. Gwasukulike. Amajaga badde gavu.
Gasekisana musoke. Obukadde butaano Robert abukwanyemu abakazi alimu kulya sente zange enkoko. Okyali ku byalo batomanye ekyagudde ku kitundu kwe mwana. Waliwo amawulire amapya ag'okya ku kyalo. Okibimbuna tino lasita yafunye kabulaza w'omufana n'okufaako obufi. Nawe tonjasamira byabalasita byammwe. Robert yabbye sente zange aziridde. Batukwata layini bulijjo. Ositegeera. Guma mwana sekise ositegeera. Sente zange Robert aziridde enkoko. Baba, nina kuja tekeleza mulo baba. Baba wakikola otya? Baba, nedda bali wange. Ogenda kumbulira engeri gy'okikolamu mwana. Nedda mulo. Kaakati olaba. Bino bitono nnyo. Nze nakugambye. Mukama Katonda yatubeereddewo. Nze yambeereddewo kutuuka olwaleero. Togamba bino bitono mulo. Ekyaddala amazima. Naye baba amazima gennyini oli wakabi. Eno yonna simu. Tokola benselula naye boyi wange amazima. Eno nselula yonna. Eno si simu. Kaakati emirimu gyange gye nfuna egy'obwalooya. Gyonna ngiteeka wano. Boyi. Amazima mpulira nange njagala kati kugirinnya kaliro. Kati togamba nange nsobola okugulinnya kawo. Tokoleke. Okikola otya? Kati olaba naawe ngenda kuyigiriza. Kubanga ebiseera ebisinga wabawo wembeera bize eno emirimu eno kati ate nga neetaaga omuntu w'okutuma. Kati bw'onooba oyizi nze ngenda kubanga eri banneetaaga gw'oteekemu ekisumuluzo ogende ogukole. Nze ngende ku mirimu gya ofiisi zange. Yayagonde mudde baba. Gwe ekyaddala kiri nti amazima gennyini. Nze kati wenne ngenda kuba wakabi mwana. Okitegeera ngenda kuba wakabi. Maama. Ngenda kubanga nange ninnya omuliro. Ekyo kitegeera ate oyinza okubeera mu mmotoka nga tovuga mmotoka. Boyi wange tenga singa ntu watukulambadde ngenda nakulinnya wano mwana ngende nga bandaba. Ekyaddala kati ndi wano nange mbiroozaamu. Ngenda kukikola ntya mwana okubanga ate ngivuga mwana. Njiyiga ogivuga mwana. Tekyetaagisa bitabo. Kuba nange kyenjagala. Njagala obeere ng'oli bulungi. Kale wadde agabana malito. Nabaleta wakaba kulire bannaabo wamu. Naye Mukama n'akuvaamu ngenda boola. Naye n'akuvaamu ne mmala mpulira nti oli eyo pepeya ne bamama baabwe. Ojja kumpulira akanvaamu. Ojja kwejjusa lwaki nnalinnya wano. Kitegeeza okulaga bamama baabwe ojja kwawukana nabo. Tuba mbagyeko n'abaana bange. Okitegeera. Gwe byeyogezi. Mumanyi okudda ne mutusiba abaana ne ffe ne tubalabirira. Mwe ne muddali ne bamama baabwe ne mukyakala. Nga tewali abakuba ku mukono. Bannange nkiraba ng'oba nkiwuliranga. Rosi, nze ndi musajja muku kati ebisikyabikola. Nabikolanga luli nga ndi muvubuka kati nkuze. Ate munnange bikolwa bato era bikolwa bakulu. Laba abaana be bafaanana busima ababadde mu bannyaabwe. Sente kizobadde oweereza tunuuliro n'ebiri we zitunula laba ono. Kati kambuuzi. Engoye ziriwa ze baziraba? Engoye ziriwa? Epolesi. Bulijjo temwambala? Twambala. Kati ebyengoye tubiveeko tujja bagulira endala. Ate tuddemu ebyo ebinaatusumbuwa. Byebyo tujja bagulira endala. Ezo nazo sente. Ezo nazo kusaasaanya. Naye ng'obadde ngamba osindikayo sente. Olaika olimba nolimba nga tujja tuziweereza. Bamama baabwe baleke bazirya naye nga munaku nsindika sente. Buli kimu nekibaweereza. Naye bye twateesezzaako nze mbyetaaga ebyo tobinyumiza. Nanti bye twateesezzaako kiri bwe kiti. Abaana bamala okujja ewaka ate teeke enteekateeka ey'okukolera akaduuka n'ewaka. Abaana njala bakulira wano nga bali wamu. Singa wali obaagala wamu wandibazadde mukazi ogwo naye kyakulema. Ekyo nali nkyagala nnyo okuzaala mu mukazi omu. Naye abakazi bazibu. Kati naye wuuyo olina omwana omu. Bwe gatumuzzeeko weebuzaabuza. Tontandika byakuzzaako omwana nga ne bye waŋŋamba bikulemye okutuukiriza. Ate oŋŋamba nzizeeko omwana. Tubiveeko ebyokuzzaako omwana. Mpa ssente z'ekyeggulu. Saakulekedde sente. Emmeka. Emitwalo 3. Emitwalo 3 obadde ogituwa nga tuli 3 kati tuweze tuli 5. Kankubuuze senga badde bagende tebaaliridde. Era wandiyongeddeko. Kankubuulire sigenda kwongera ssente.
tetenkanya n'ezo z'olina. Siyina bye ngenda tetenkanya muleeta ssente emitwalo 5 nabaliwo banajja gwe 7 gwe tuba tuweze waka gye emitwalo 7 leeta. Kati tegeeza edduuka tolyagala. Sigamba nti siryagala naye ngenda fumba obumere buti nimbuwa abaana bo. Olwo okugamba mbu abaana mbaseera emmere njikotogge. Liya ng'omukyala abakyala bayiiya. Siyina bye njiyamu tobiŋŋamba mpa ssente. Nedda nnyabo tetenkanya ng'omukyala. Sigala kwongera ssente endala. Naye mwana oli wakabi nandigambye osayininge naye mwana wangambye oli looya kabulaza kakati naye baaba amazima nze nkyabuusabuusa ekyaddala nedda oteeka okubanga kabulaza wakka mu nnyanja mwana n'ofuna amajja gwe wakikola otya muganda wange ekikulemye okutegeera nkugambye kimu Katonda era kyenkusaba ekyamazima byonna ogenda kubikola naye nsaba omutima gwo guteeka eri Katonda kubanga nze ekyenjawulo kye nnina ndi wa buvunaanyizibwa nnyo awo nkitegedde ebyaddala nange ngenda kuba wakabi kubanga olaba mwana nze mbadde bulijjo ntera okwogera ku jjajja God naye nga mwana simanyi nti ate gwe mwana wenooneka kozi mwana jjajja God okitegeera nga simanyi nti mwana omukkiriza kati nange ekyogamba nywere mu jjajja God gwe kyoba omanya beera nga oli muntu mulamu oli mwesigwa buli kimu kigenda kwanguye mula kyaddala nenda kuba mwesiga okitegeera nze sibba mwana okitegeera ndi mulayini entukuvu mulo tugenda otandika ebiseera ebipya ate naawe obeereko n'ebintu ebibyo ebirungi ekyaddala amazima gali nti ekyomuziki kyo bwe kibanga amazima kigenda kuba mulayini awo mera kiriya mulo omuziki togenda guvaako naye mukyo ojja kutandika nga bw'oli tunalaba gye binaggwera era mwana ngenda kuwa respect jjajja God respect kyakabi mulo ho mwana bawedde mama omanya kyoba tolowooza kwera eddakiika n'emu kwe kuswala okuva sayidi yange ekyo kisuubira nakisi kuba enteekateeka zonna buli ekyetaagisa okukyala nakimaze era nkirina ninze bulinzi puroguramu eva sayidi yo sente zigenda okukola ebintu byonna weziri just puroguramu gyompa gye ninze yokka nze nzigye omanyi kyonkolera naye kati katugende tutegeke n'essenga tulabe kyekyetaagisa kyekiteetaagisa ne baganda bange twogeremu then tulyoke tutandika omukolo Robina mangu omanya ebyange kagwirawo nja kino kikole kive mu ddiiro ngende ku mirimu emirala kyenetaaga muntu waka bannange ntuse mugulu bulijjo neetaaga muntu namufunye kati sitaba nsonga lwaki nnindo muteeke waka bannange so kola kyokola kyonna ng'okimanyi sajja kuteeka waka baby thank you welcome thank you very much okay dear ebyo bikolanga so naye mukwano mubadde temunasula byakulya kubanja kutukainako wendaka katono kamusasa ebbiiro amangu ago nyako wendaga mu myaka puroguramu kwano nagamba niddira bwavu kabiri okuswala ate nawo ngambye ebintu oyagala nga bya ddala so kangene kwasanya ate ebintu by'essente bino kuba bankubidde essimu ya ssente so mbeere nga musasula biiru bye mulidde wano mbeere nga nkola ki nga neeyongera ate n'emirimu emirala so beera nga osasulako ya bankubidde akasimu n'ensonga zegenda okwasaganya welcome so kangende naawe kati ate lwaki totutwalirako ddala ffe tukyakola kyo ati kati obuzibu gye mudde ate sijje nzira singa ebadde direction yemu gamba kale nenzira ntebe ate mu mudde eno so kkiriza nziruke ngende nkwasaganya bino bambi okay dear bye okay dear Lola bukyanga mu nvuma gwe ne Robert mukiguddeko ate ogwana ogwo gu Robert gunguddeko lwaleero bukyanga mpogani soko sasula ebintu byogereko kuba oyinza okwefuula waitress simu yayina evuga simanyi ono baasa ero sebo ndi bulungi taata oli otya eyo sebo naffe tetulina tabbu tuli bulungi ne famire yange eri bulungi ndi bulungi wendi walungi nsobola okuwulira buli kyoŋŋamba
Gampe. Gakwata kunze. Ate ekyo nga nkisanyukidde. Sooka olindeko naawe tonkyamusa ate. Bampadde promotion. Okakasa by'oyogera. Kati ngenda kuba nsomesa kirasi 2 P3 ne P4. Amawulire nga malungi ago muganda wange. Kitegeeza n'omusaala gwange baagwongezza. Gakyali mabaga gatya. Naye baasa leero kyoyagala okunkola. Kale nago gampe. Banfudde eddoosi. Ebya ddala. Naye sooka olindeko. Bwe baba bampadde obwa ddoosi nja bukola sirina buzibu. Kubanga nange promotion najagala dda nayagala dda bankuze. Naye kakati kye neebuuza. Kati ate Mr. Kasaija abadde ddoosi ye bamutaddewa. Bamugobye. Ibambi nga kibi. Naye munnaye Katonda yamanye engeri gyakolamu ebintu bye kuba singa tebamugobye ate nze tebaali nkuzizza so tewali kyakkola. Naye amawulire gampadde essanyu. Oba nkuteeke mu lawudi ne mukyala wange awulire by'oyogera kubanga gana amawulire ate nga gansanyusizza. Lwakuba akasimu koogera mpola tajja kuwulira naye kale simanyi naye singa kisoboka naalize baasa ne mmala kutuukawo ne nkakasiza ddala mu butuufu oba nga by'oyogera obikakasa. Omanyi baasa omanyi okusaagasaaga oyinza okuba oli mu kunkyamusa bukyamusa wano. Ekituufu tonnimbangako. Naye kansooke nve ku ssimu essanyu no ndigabaneko ne mukyala wange kubanga agumikiriza bambi embeera ogimanyi. Naye nga weebale nnyo ssebo weebalire ddala okumpa amawulire ago bigabanga ddala matuufu neeyanzizza neeyanzeege tugenda kunyumira obulamu baasa. Mukyala mwami omanye ekiriwo bankuzizza batanyinyonyola naawe bankuzizza kati ngenda kuba nsomesa classes P3 ne P4 class meka naye mukama Katonda wange mwami kati ovudde ku P3 ne P4 genda gisomesa mukama nga mulungi ate nno kyali ku ebyo okimanyi nti banfudde eddoosi. John Janje ng'otudde n'owika. Sina buzibu just njagala tulako. Sina byenkola mpumuddemu emirimu gyawedde. N'emirimu kituufu wagimanyi naye John nampulidde ogamba abantu oyagala genda. Kyogamba nali wakufiira wano. Si kufiira wano naye nze ndaba ebbanga lye wakakolirako wano ttono. Ezo ssente ziba ntono okumala gagenda oti. Bw'omanyi ziri mmeka? Nakubuulidde ogamba obanja kakadde. Ne bwe kaaba naye nze era nabazeebazeemu nga zimmala. Kati akakadde kagenda kukuyamba ki? Wandigize obeerawo n'okolayo mu myaka gyonge ena n'omanya nti kati wootuuka okugenda okitegeera. Kuba kati olaba ofuna ssente. Nzifuna naye nze nagenza obalabalamu ngezo ssente nze zimmala okukola bye njagala. Jjukira nnina omwana. Nze njagala kutandika genda kubeera na mwana wange. Nkole ne business yange ntuulaawo ebyokukola bingi mu ezo ssente. Kati mbuli ogenda kukola mulimu ki? Nze ngumanyi gwe ngenda okukola. Kati kitunulemu wano tubadde tukulya bulungi nga newe tufumba enkoko olya nkoko nga tolyanga abakozi ng'olya bulungi osula bulungi buli kimu okitegeera nga n'okusasula bakusasula. Lwakuba mwe munda baane mulowooza mbundifala naye nze ntegeera nina bye ngenda okukola mu ssente zange ze nkoze wano. Era kale wadde otegeera naye era sigwa ategeera ennyo naye. Awo bonvuma. Gy'ogenda kuggyawo omulimu ogusinga guno. Nange nja kwerabirira ate n'aba sikola. Yeeriyo ekirala ky'osobola ng'oggyeko kombe box? Wangi maama. Tewali. Nze nina ebirala eby'okukola munaaye nze nabeera mu komba box pakadde. Nejjewani awo okozeemu bubi. Ate ntyo. Kuba kati ogenda kundeka wano ondekera emirimu kwoza ngoye nze sibisobola. Obwedda otya mirimu. Kyokka obwedda ndi wano ndowooza mbonnumirira kumba otya mirimu. Era nkulumirirwa kuba gwafunamu nze sifunamu. Okubeera ng'okola emirimu ne bakuwa omwezi gwafunamu mba nkulumiriddwa. Naye nange neelumirwa nze sawa byakoze era ogenda wabeere nga tewali akola
ve ku ssomero nga nkooye ntandika okukola emirimu aye n'ekirala nze wenjoze engoye njibuka olususu biditagenti binjoki edda muli babiri mujja gikwasaganya mula tasobola oyo nalukenge agenda kuntunya ate tayagala kukola talina mulimu gasobola kukwatako ate nze sowa byakwoza wenjoze engoye egundi ntuuka olususu luno ne luyubukako mpola mpola sabbuuni oyo yanjokya nedda kola booti kati yogera ne baabawo babafunira omukozi omulala oyo mula tasobola bikkiriza sente ze babadde bakuwa naye azeeyagaliza tasobola teekawo omukozi mulala nga wendi era ngenda kafiiramu nze kennyini olaba naye Rita kati gukyogera mu kyalo wali tokola mirimu Joani kati mbuli ogenda oba osigala kuba nze nkwadde amagezi ga bwereera agasinga ngenda nasazeewo nkuganda kale Joani tolina amagezi totegeera kalabe mbadde manyi kubuulira ng'olimu n'amagezi agategeera kalabe mbadde manyi n'akabuulira ne kaddamu n'amagezi bulijjo ndowooza otegeera naye tolina amagezi olaba nnawe Tosi byebiki kozi mukyala wange tewasoma tobitegeera bulungi kati olaba kye bayita ddoosi bw'obeera ddoosi ku ssomero gw'oba okulira ebyenjigiriza ku ssomero awo wonna gw'oba obitwala n'abasomesa bonna ngo kati nze omwami w'omuwonge nze ngenda okuba nga nkulira ku ssomero eryo ebyenjigiriza mukama nga mulungi banna mwami bakuzizza bankuzizza mwami nga tubonyebonye okimanyi nti n'omusaala gwange kati bagenda kugwongeza bakubiseemu emirundi obange emeka kuba kati P3 P4 ate ddoosi simanyi na kumanya tugenda kweyagala bweyagazi ku kyalo kuno mwami okirabye okirabye nti eddagala lyono omukyala namusoke likola ate nno munnaye byalinga ebyokusaagaawo nze nali mbibuusabuusa n'obbibuusa wali onvuma nga ntaddeyo ssente naye olaba kye zikoze naye era ssente za sisita woyo njagala zive mu famire yange naye kirungi kasita tugenda kufuna ssente naye mwami sokoleke kati kunze naawe kuba ffenna twanaabye eddagala ekituufu kati ku ffenna ani abadde n'ekisiraani nantumbwereka ate naawe ekyo kijyotomatiki okiraba bulabi gw'obadde n'ekisiraani mwami nawe tonsibaako kisiraani oyinza n'okuba nga gw'obadde oliko ekisiraani mwami kati otandise bisi bakunze wano omukyala namusoke yagamba ffenna tuyinza kufa ababiri okubanga kuliko aliko ekisiraani nantumbwe tojjukira we wajjira wansanga sirina bwendi naye era tolina bwe wali nnyo naawe olaba kati bwe najja mbulamu bwo tebakuzizza bwe mbanga nnina ekisiraani era nakijja kuggwa lwaki oleeta ebintu by'emabega nga tuli mu ssanyu kale ebyo tubiveeko mwami ebyo tubireke tuli mu mbeera ya kusanyuka ate okomyawo eby'emabega ndi musanyufu mwami omanyi kye tuba tukola nedda mwami kati neefudde ebijanjaalo ebyo tugenda kulya bisiike leero tetugenda kulya boyiro genda wali mutweto wange awo waliwo senji 5 ozijjewo ogende ogule butto obisiike naye mwami ebitaano bitono tebijja kumala gula nnyaanya butungulu kanzaali na butto wakiri nnyongeraako lube 10 kabutto n'akatungulu bimala kubanga kati tuli ku ntandikwa tugenda kufuna ssente okitegeera kati ssente bwe zinajja nga twongera okukola ki okwongeramuko ku birungo naye ate era olina okuba omukyalo omutetenkanya wadde tugenda kufuna ssente naye tetugenda kubanga tuzidiibuuda budiibuuzi tutyo olina okubeera ng'okekkereza kati olina okukitwala mu maaso bw'otyo teeberezaamu ebijanjalo ebyo twali tugenda birya nga si bisiike naye kati ofunye ebitaano genda ogule butto gw'onooba oguzeeyo tubisiike nga bwe tulinda ssente zijje tugenda kufuna ssente kati ofaaki leero omuntu kalya ku bisiike buli nnaku boyiro tuwonya okulya mukene ddagala likola nno munnaayi